kakati okutandikira family zino wammanga bazigobye wano bano abana abagenze mu kooti sookera ddala family yange okamusa kubanga nze nasikira eyataata lule eyataata bwabu eyataata sebirumbi nze erifazi dika kawesa zonna zigobeddwa ekisinga okuneewuunyisa emulamuzi eyagamba nti ekiramu yakisoma bulungi nakitegeera ate y'omu yangoba ku ttaka lyenaweebwa kitange era nga kwendi ng'omusika nti ate ndiveeko kakati awo simanyi ate kiva ku ki nga yategeera nti nze musika ate ogamba nti ate nveeko ekintu ekyo simanyi mulamuzi bwe yakikola kubanga nze simanyi zimpita mu kkooti sizifunangako nagenda okulaba ebbanga lyetwawa mu musango guno nga liyitiridde obuwanvu naye nga kanzireyo mu kkooti ndabe waawe tukola ki ebintu bwe bikyayimiridde nasanga bansalira dde omusango njagala amanye nti ekintu kyatankudde kigenda wala nnyo sigoba obugobwa nga nakanimbwa ati efe wakegende nina endagaano z'abantu zenina nina biki kakati yuno nina damedi ebyabwe byonna babitunda kakati ate bebayagadde obuvunaanyizibwa obwawala amaka gaabwe bwe babuuza nti bemwasikira birwa tebikyaliwo kakati ate muleeta mu buvunaanyizibwa bwange wano nze nava ku mirimu gyange nenkoma wano ndabirira ekijja olulala nalaba droni teziyita waggulu zipima ettaka omulwana nali ndi ku mulimu ne baŋŋamba nti owange lwaki musaalimbira mu ttaka lyaffe kakati bakyusizza akakodyo ne bakozesa droni naye era bamulwana baali tebabagambye bali mu kubba ttaka ekiramu kyekimu kyekisoma wano nti amaka gange ag'omunkonge omuli ebijja bya kitange eri kamusaazi engulu okwawula ne mwami mwengemuka ate mmanga gamba engulu yeno wamulirwana wange mwami mwengemuka ate mmanga nga bwe mwalabye ebijja ebiri okwawula n'ettaka lyenawe ekereziya era ndowooza mwagirabyeko twabaddeyo era amaka ga makulu gempadde omwana wange ensobya nze gemulaba waggulu awo kakati ate eddakiika y'emu omulamuzi gaŋŋamba nfuyemu nenda okusaalingirawo naye kakati mmwe mwabijjeeko naffe nga temutugambye ne mulabika nti ekigendererwa kyange kye nali ndaba nti kirimu omuzinzi mukisse bano ne mubateekako ku lwammwe nga bali bantu bataano abaana tuli 20 ne family ziri ziba zirina okutuula ne tuteesa ebyo mwabijjeewo kati ekereziya nebange enyigirizibwa naye ng'ettaka lino lyatuweebwa olw'omukadde yagendanga ekasaala okusaba senga waani w'omugenzi Ndugga agamba mbawadde wano ekereziya olwa senga wange ono akooye okutambuza ndaba akaddiya okutambuza ebigero kugendawa ekasaala ebiseera ebyo byali byekasaala nga si byawano kasana kwegamba tweraliikirira banaatera otuggala kyetutakola ki kyetubadde tetusuubira kuba baatuwa mu bulamu